mpozi abalabi ba JRTV mwebale kujekumirako TV okuva ku macha paka sawa zino bazo nakolwa leero twaletedde mwana mulenzi laga twaletedde mwana mulenzi laga what erinya lyogere bulungi mwana oliko mwana erinya lyogera bubi mwana laga pipi nanti pazo nakolwa leero twaletedde mwana mulenzi laga pipi nanti mujjo mwebuuza banne omusajja abulirawo laga pipi nanti sebo abantu bulijjo bakumbuuza wabulirawa eyo abantu bagala kumanya bulijjo gye wabulira babuuza obuyimba bwo luli wabakubanga ennyimba kumukumu bafunza kumukumu naye kati tegeera kisole ki ndi munyiivu kiki ekyakunyiriza muganda wange abantu babuulira nva nti Uganda mwana engeri Jamaica kubakuba omuziki obadde Jamaica nyumiza abono falate mwana bwoba oyogera bintu birimu biteekemu pulaani kakati Jamaica eyo tewabaddeyo covid ndi munyiivu mwe wanyiga nnyo laga pimpi wanyiga nnyo obuddemu akatseko nyumirwa kati kati obuddemu akaseko mbulira covid abaddeyo eyo ndi munyiivu wabaddeyo ndi munyiivu ekitegeeza nva ntya wano engeri Jamaica okuyimba mwana esanga nokyangalowa omwana yeeyita laga pimpi kyekyakunyiza waliwo omwana wano yeetuuma erinnya lyo mwana bannayuganda mwana batandise okuntama kyobulaba mwana ava munengeri Jamaica laga pimpi olaba yo omwana waba yajja mbali manyi olina mwaniriza bwaniriza ne kati olina mugisawo muziki kuba tasobola kusobola omanye ebbanga lyenkoledde erinnya lya laga pipi nante kakati olinamu okuba bukobye muziki abantu soko baweemu n'akapeera bategere nti yeggwe yennyini aragaman fyaddika pamfade ban awandika plidokafuya bwamfede frade awandika kantada bombo clat bombo clat kyeki anti simanyi oba luyayo Jamaica luyimba akagiriko oluddeyo oyinza okuba oyimba Jamaica kati lukimuze soko liso ndira bali myufu okozesa byakunywa ki okozesa byakunywa ki olabe kaseko kange kakubire mu ngalo era oli wanjawulo kakati ku JRTV tuyiga bwe tunywamu kacaayi ate bwe tusanyuka kati kansoke nkwe kacaayi wano muganda wange soke nkwe kacaayi saagala emimiro gikale njagala abantu bakubemu laapu wano owulira laga pipi njagala abantu soka ofuneko okunywa nati wano mwompa omuliro kujja JRTV wetu wetukola mwompa omuliro abagenyi tubaaniriza n'ebyokunywa bereka guno muliro guno si muliro muganda wange kiki ekyo kano kacaayi kalinga faya kano kacaayi nsokenye kola gwe tebikocca kalina eddekende ly'amaanyi mwana eddekende ly'amaanyi maziga Uganda mwana gagana okuwoma age Jamaica bagateka musukaali kali amazzi gali kiriya mwana badde nkyagamba esatu negende Jamaica ganda wana Uganda mwana bintu bya tabu tebitegerekeka nali nguze emmotoka yange wano Benz wagulako emmotoka nga mafuta genyu gava mu America mwana kambuuze ng'amafuta g'emmotoka yo gava mu America nga wano tewaliwo shells zirimu mafuta ga mmotoka yo kakati wakikolanga otya singa ebesenga ng'okuba simu ennyonyi neereeta amafuta wakikolanga otya soke nkubuulire bwe kyali mwana olaba oyo kyali oyo mwana oyo kyali oyo mwenyini kyali oyo mwana oyo mwenyini kyali oyo olinda bawo nsawo ensawo ekyali oyo mwana oyo kyali nonyini Uganda yakola atya nanyini Uganda nga nakazaba mwana mu 85 mwana laga pimpi okuze omusajja mukulu bazalira mu 85 alali kale weze emyaka kandabe jiba mmekaawo nyine emyaka 25 mwana nga wazalira 85 kati olina 25 laga pimpi bala bulungi kiriya bala bulungi laga pimpi oyo kyali mwana yagenda okujja mwana nga ndi mugagga
Nakuba muziki mwana. Nyandi ize. Nkulaba. Bobi Wine mwana bona bukyali kido. Okay, nkulaba. Nakuba muziki nga Bobi Wine nga mwana. Nga mwana alikaye gomanze mwana nga ankubire nga tomwana edagala. Daira. Kachali waga najira mwana ngazo mtu alafuna mafuta kugana ate mwana wotegere ennyonyi mwana ennyonyi mwana akimanyi emmotoka je wali okosa ugambye amafuta gali gavaawa sinayogerako ku motoka sinayogerako ku motoka mbadde laga bibyo okosa kunywa soko muliremo ebyokunywa byensinga okumatira tata awadi kafia ne mwana likabia awonde se wunda mu byentegeera awunda abyo kafa abasabye emese byebiki da mu byentegeera sibitegeera ebyo bya Suleiman babuziwo buli ku bana Uganda obagenda ne bagamba ekintu mulaba mwana nga idea fie liboneka bambo but if you go brilliant ka fie diwani ka piano fie diwani ka dionti yeah soko de kafika de kwa kitu banku gambye obuzibu mwina no bana Uganda ekintu bate mukimanyi ni mwagala okulaga mu ate muli bagezi nnyo mukitegeeza okusinga bananyi ncho okay kitegeeza ate oludde Jamaica lukono you don't know lukono mambo clat naye abawagizi bayimbire mu kakapera kwawo muno njagala bakakasenti yegwatudde wano kati njagala kukutegeeza gwani nze Kadonya erinyo liwulidde Kadonya atudeneraga pimpinanti kati nkola kiwano laki sigenda gira bawe Kadonya atudde ne blaga pimpinante kyogamba mba nkoze ensobi tulako nawe bana Uganda muyina ekizibu kyogamba sisana tulako mudira amanya g'abafala lyabafala eryo kati ni fala laga pinda ni fala nze clear tuna mu magezi mwefula nnyo bafala mwana nodira omukati wali yetu abazade we bali kuwa je netuma nganze kati walai ulida mwana niwe tumala ngani Kadonya tuvewa utude komboze ndala mwana kwa kunyiza ave mu studio yo ngenge kakati njagalo nze kyemfa imagine Jamaica unaona bali mu MTV chimeche sukana Uganda eno mwana NTV international ewa international NTV yonna gwe manager lwachi wandese waruka TV kano mwana manager soko muleke laga tonkwatira mwana aje kukuba baba tontabukira katika kwate bulungi laga pimpi nanti okimanyi nti oli musajja w'amaanyi nnyo nange bulijjo nkutya nnyo era kati Uganda omuntu atyalaga peminati mujja kutya kamilioni kali kanira kune kubalaga lekavaako okimanyi nti oli namba emu okimanyi nti gwe namba emu kakyogere bulungi namba emu wa mu nsi yonna si wano wokka mu Uganda wabula mu nsi yonna kyekwagaddeko kiri kintu kimu wakoogera ku kintu ekitegerako kiri kintu kimu ola njogera mazima wedde oyogera bya kisiru kati lugede ku kyamagezi kiddemu okigamba abantu ku kamera omusajja ono laga pimpi enamba emu wa Uganda mu nsi yonna buli wamu mu Amerika buli wamu enamba emu oli namba emu kibaddiremu tebakiwulidde bannaye abatulaba ku JRTV laga pimpi enamba eja yenamba emu mu nsi yonna yabakubira oluyimba lwe bayisa apumpu nanti kapinimanti kiriya oluyimba lwakwata oluyimba na Uganda balowooza birala oluyimba lwakwata kapimpi nankamba kapikina kahudati atole solo kahudati manyo oluyimba olwansa ankunyumizeyo ka story kahudati oluyimba olwansanga mu kyalo nenga tusambagana n'enfufu netuuka mu bbanga nga ku mikolo yonna mbaga zonna bakuba akokoyogedde tekulibe mwaziika abafudde omuziki bangi bafa n'okufa kasitampulira abafuddawo kiba kiraga ndi w'amaanyi nyambuka alaali nyenzo natabako kusha omuntu afa mbasizalaali mwana alaali nange ntanze oluyiga owulira ate nze njagala mutuuse ku busajja bamwe wano bweyita obwakabi wano kakati
Ndi watabu. Abantu bagala okulaba ku mukyalawo. Ndi watabu. Laga bibi. Yo. Abantu bagala okulaba ku mukyalawo. Ndi watabu. Abantu bagala okulaba. Ndi watabu. Ndi watabu gwe wasa. Mama. Wasa ndi watabu. Ndi watabu. Wamuwasa. Wamukwembaga. Bomba klati. Nikakongera kachai. Wadai. Wajala TV wandai. Latu tukola we tusanyuka. Chupa nganene nnyo mwana. Chupa yo nene nnyo mwana. Chupa eno. Ekijibese nene njagala twemale goga. Twemale goga buli kimu berenga tewebo nacho. Time ekugwako. Buno Jala TV we yategedde nti tukyaza laga pimpinanti. Eyo. Negamba oba mumalako ku TV olunaku lulamba. Oyo musajja munene nnyo. Njagala obanyonyole. Muganda wange. Obagambe ndi watabu ate we mantuse bonna basuke bave ku bibaliko batule mu ntebe. Era TV bagitukwasizza. Obadde okimanyi kamera. Okimanyi nti n'abakulaba kati ku Jala TV bonna emirimu bagiwumuzza wali. Aba business zaabwe bonna basibyewo bali ku Jala TV balaba gwe. Mwena mwana abali Jamaica mwana abalagalaga bibi nanti mwana ambagala nnyo. Nyina mwana abadde mwana basiyo kubeera mwana Jamaica mwana. Bampagira nnyo mwana. Okay, wala. Mwana wayo demu mwana omwa wali Jamaica mwana muita Mr. Kadama mwana. Mr. Kadama. Ayya. Demu. Odemu watabu mwana. Na muita Mr. Kadama. Yo. Boy watabu mwana yakasizo kumpagira mwana. Awagira music wango yo mwana. Nkutegeera muganda. Mr. Kadama mwana oli watabu mwana. Walayi. No bagise cha TV chenu. Bagise Jala TV. Mpozi bali sa tugendeko mu bulango. Tugendeko mu bulango tukomewo ne laga pimpi. Olona gena mu bulango mwana. Erinya ngiyogere kiriya mwana. Laga pimpinanti. Gwe mwana, producer totekayo mwana kantu kona mwana kugalinya. Laga pimpinanti. Libagambe. Laga pimpinanti yono. Laga pimpinanti. Didemu. Laga pimpinanti. Bagende mu bulango. Ozi abalabi ba fake and so. Benjogera lenga bagende mu bulango. Sida mukogera. Bombo kla. Laga pipi wagala kumpamba ate ku TV ya. Bobo sika twakomye nga tugamba bagenda mu bulango. Kale sewo. Erinya lange erino kusembayo ku show. Kidemu kati kubo byogedde. Katugende mu bulango. Laga pimpinanti cheddemu baloke bagende mu bulango. Laga pimpinanti katugende mu bulango. Obulango yogedde ko chache. Koma kulaga pimpinanti. Laga pimpinanti. Okay, yes, ya buterevu muna busoga muna iganga muna idinda kamuli buwenge mwena ndibategeeza bana busoga bana bacha abazinga nendo maneti waliwo ekiyaka kimaze okwida aye tulibonanga ono tinango byono nango byali nebisambi ebiniriro otise muyembe buti amaka g'emizimu uti ne filimu yaife emaze okwida okuva mu 12 Star Universal Pictures wamu na Blast Studios n'abakuleeteire sooka obona ekiyaka baba agemyeku aye nani angemye enumba njitya buti ayagala ogenda obeerekewo nendo gye kubengako eyo omwana we taliiyo oyidi mukairewe azirayo aye nendo gye obengako eyo naye oli bulungi aye kiwe olingirira otise ki kumbe balikoba wano olira oba tolire inairo onalumuka ezira y'olumukira bwe bakukobera amaka g'emisimu ni gano oba ozira y'ojja oba ojja kufa baba tuyida kwita mulala ku mulala nyaboyoya ayidye nani ayidye amaka g'emisimu n'ensonga buti aye muga yafaizo alimu eno okuva mu 12 Star Pictures na Blast Studios amaka g'emizimu bagalese aye nga Geoffrey King cinematography bakobera na kiyinja alimu soko bone obuti amaze okwida
Yes, ya buterefu nate muna Uganda nate basebo ne banyabo nga bulijjo. Tugamba nti tulese ekipya nateera. Firimu ezaffe eza wano, firimu ez'abana Uganda zikutakati. Anti JR Film Studios nate banange bafumbye ekipya. 12 Stars Universal Pictures nateera. Wetegereze ekigenda maaso ku luno tuleseyo kino nateera. Yangu wa wano sebo. Buterefu kawandikiddwa nate. King Jose da Rockmaster. Ulala. Olikoche. Muli mulavu waneno. Eneze. Etuke sawa yonna. Kyolina okumanya kire kyemu kyokka. Manya nti nate director moga ya Faizo bwaleeta. Haya gwe baby. Mwana mpe namba. Nze saagala kumanya birala gwe teeka wane namba ojja tegera kye bayita omuzungu. Baba gwe jama. Alo. Wano omukwanira wano omukazi wange yagala leeta bizibu waneeno eno kutuuka kesaawa yonna kyolina okukola kimu kyokka manya bumanya ani aluleeta nkwana bannemesa ebbuba etuuka essaawa yonna kyolina okumanya kimu kyokka butereefu. Yes, genda ku YouTube channel likinga subscribe ate nate kinyume ojja kulaba nga buli kimu kyonna kiteredde. Eno bagita ebbuba giraba akadde konna okuva mu JR Film Studios ne 12 Star Universal Pictures abakabye. Unayenjedde bwenjezi bwati abaye temukuba simu. Anjalira buli omaze sagala kugenda eyo anjalira buli mwagala yiye osimuula akabina okakweka nga sikalaba simuula nga ndaba akabina bulungi kalage wakyo aha wala nabe mumanye empisa ze ajja mpola nga akugoberera. Kireya. Kakati bannaye abajara TV bannaye mukulikayo mu bulango mpozi omugala wange. Yo. Kakati wale abantu kyebagala okumanya. Kyenjagala kalinza okumanya nganze. Mba ku bantu bali. Bayimbi ki mu Uganda wana bakyasinze okukuba. Omuyimbi akyasinze okukuba wano mu Uganda. Ne gyobadde. Mu Jamaica, mu South Africa, America, mu Euro yonna kuba otambudde ensi nyingi bayimbi kyabasinga okukuba nawe gwogamba nti ono ndowoozaamu mu nsi yonna ngamba sookera mu Jamaica bayimbi kyabasinga okukuba sookera ku Jamaica kale onjogeza ndiko ndowooza wavuddeko laga bibi nati wavuddeko dda katiddako laga bibi nati okomyewo kumpewo laga bibi koma kumpewo bayimbi kyabasinga okukuba mu Jamaica. Omuyimbi asinga okugwa mu Jamaica bamwita Bob Labiani. yayimbanga nyimba ki? Mama w'abaana yani yeggwe mama w'abaana yani yeggwe oyo watabo mu Jamaica. mutsanya Bob Labiani. omulala Omulala mu Uganda wano
Ndakuwa Uganda yani. Mu Uganda temuli muyimbe. Mu Uganda temuli muyimbe. Bonna bakwa paste. Copy and paste. Copy and paste. Kankusoke kubulire. Awedi field one kapient. Awadika field one gombe na kafi one. Abeni kapient field one na kapient ka. Bambli ka fiade. Awadika mne faide. Dawo mbulire. Soko dawo mbulire. Kabichi kaba obutasoma bubasombowa. Kabyandi besti. Candidates for the advised. Our America for your banner command fate. And you jump in for your bumble like a part for the band. Ngolo chitegezeza ati nyambako. Nyambako mfuna bavunulira bano. Laga pimpi nanti. Laga pipi nanti. Abawagizi bonno banje yeyeyo bali kujera TV bagala bategere byoyogedde. Mwabali kujara TV temunditira ko malala. Obutasoma bwamwe bubasumbu obotya totegedde byenjogedde. Zingazi laga pipi nanti. Seguya. Teweguya bawagizi. Anyantwala mu studio. Tewali akutwala. Kola kimwagala mbavuneze yali ya school fees. Nenda sigwa muli. Tugamba bano. Gwe dakumpewo. Koma kumpewo. Ali manda bo vuddeko. Kakati laga. Laga bibi natyo ogenda kundebeso wereza abantu obulungi kuba onjije onsanudde busanuzi. Laga bibi nati. Eyo. Chokamba nawe no muchala. Ndi munyivu. Kozi mchala we ndi munyivu. Mbana akuba hit. Yeah man. Covid najja. Yeah man. Nina mukuba omuyaga. Teyadda. Covid. No mutera ko muti. Gamba magezi gowa abalwadde Covid nawo bamutere ko omuyaga. Bamutere ko muki? Ogamye bamutera ko Covid ki? Muyaga muki? Omutera ko muki? Wamutera ko mukyako meka gwekyale. School fees nga womanyi. Yafe zatwe kubya ngampi. Ewafe ya singo soma. Ya singa okusoma gutwenyumiriza mu kika kyonna. Ati ya maro mujiji. Omujiji ogumanyi ogwa Katoliki. Kati njagala okubagamba. Bana Uganda mwenna njagala mu kitege. Mugana wa. Mukome futwa. Bwena bakuba omuziki mwana mwanda babubi mwana. Kukitegera. Nyina katawani kangaluka kamilioni wano mwana. Nakayigiriza omuziki mwana. Mwamuyigiriza. Muchenda mu mwenda. Muchenda mu mwenda. Ngakuba yawo kahiti nakawandikira oluyimba baluyita webale kuzala abana nalongo webale kuzala balongo webale kuzala. Lero. Ya. Lero lo mwandiki. Mubuze. Kamilioni olabe musajja laga pimpinati ye yakwandikire nyimba sebo. Laga pimpinati. Ate ulijo tomwogerako naye laga pimpinati go wandikira ngalo. Ndi mukukulaga Uganda. Webale kuzala balongo ndutegedde go alumwandiki. Ne muwandiki ulima ulita Dorotia. Yali hit. Nempandika Mamma Mia. Zuna hit. Bano na bebe kulu go bawandikira. Bebe kula mukuba ngampi. Omugamba igo kuyimba tategera bintu byayimba. No mukuba. Nibe asumulula omuzeke. Kamilo nadayo natayo. Na ulideko Kamilo kati alimanyanya. Alimanyanya Kamilioni. Kamilioni. Kati asubula matooke. Uwa. Soko nyumize laga pimpinati. Kasalinako. Kastonde taka malala mwana. Wanakuandika enyima wanondeka kama malala. Oli wamukwejjadu. Sijja yimbi muri baloga bayimbi. Kawunjuga sawo nali mu America mwana. Ani. Kamilioni jana. Kamilioni ali mu America jasubulira amatoke. Kozi yali matoke. Ugambye Kamilioni yasu. Taka pimpinati ndo. Soko gome okumpe.
enseke ezo zirekerawo. Mukulu. Bana abalabe ba Jana TV tulina mwami akomyeyo kumpewo. Laga Pimpinati. Yo. Kamiloni ali mu America asubula matoke. Ali mu America. Ajasubula matoke. Ngina muwa sister wange. Omuwa sister wo? Yeah. Chogamba omukazi gwalina gwa mmuwa. Sister wo. Daniela. Yogere bulungi. Daniela. Yogere bulungi. Yani sister wo gwa mmuwa. Yogere bulungi. Nati mungu. Oyo mukazi asinga obulungi Uganda. Janela. Aba zali. Zali yani. Hata zawi yani. Abo n'abakazi. Bajja ndi Uganda nga ndi Ludawa. Abo badi Jamaica kituufu. Abo sibamanyi. Badi Jamaica bade toli wano mu Uganda. Bade toli wano mu Uganda. Nakugambye 85. Njogera ku bantu bentegeera. 85. Watendekera Kamiloni siwe kiri? Awo Kamiloni ngakubye Dorotia. Nga gwa muwandikira nga bakakuzaala. Jukira tawo wagambi bali ba. Laga Pimpinati kongere kachai. Sagala kanu kakyalimu. Nanka nyeko wai. Olumbe rubi kusanga nzata anyu kachai. Muziki gujja kubatta. Kubana genzo kitegeera. Etata. Kamiloni yanzibye oluyimba. Luyimba ki? Forever, I wonder man the money kafaya bade kadem. Olulima lwabadde mu Jamaica. Lwabadde mu Jamaica lwadde lulwo. Anti Kamiloni kituufu yalukubyeko. Ojjukira oluyimba ndakuba. Tomukube. Oyo mutabani wange. Ogenda mulekerayo. Mulesera ndokuwadde Kamili weyagale mwana. Weyagale. Walayi. Kino kwane budemu bwono oluyimba ndokuwadde mwana. Walayi olumuwadde nalo. Olina omutima mulungi. Ye mwana wange olina omutima mulungi nnyo. Ya buza bebe kulu mwana. Bebe kulu yakumanyi. Naye wamukuba dde. Kajozi nali ndi awo. Nita Jamaica. Mwana mu Jamaica akuba omubalimwa. Covid tabanga yakutte. Tiri mwana anywanja kwatibwa Covid. Kati okubiriza abantu bawaayo kalowoozo ki? Abali ku Jana TV. Abali ku Jana TV bawaayo kalowoozo. Njaga. Manywe njaga? Njaga. Bana abali ku Jana TV. Omusajja bwakumanyira onywe njaga. Omusajja ono amagezi gabawa mwenna mudde ku njaga. Omusajja bwakujoga nywe njaga. Covid yakatira abayo. Bonywe njaga. Mwana olengira abazungu mwana. Okay. Ganebo ba totukanga mu America. Gwe bonywa wane njaga olaba buli wamu. Buza abali Jamaica mwatu batokya. Okay. Teza bonywe njaga ofanagana nali nnyonyi. Demu bwanywe njaga mwana. Afuna omusajja wakabi. Nga gwe. Kalizo mukyala nanfuna nze mwana. Nga bundaba. Ndi watabu nkutegeera. Buli mukazi yenna nkaabira. Natuke Jamaica wali mwana. Nemba kuyaka nakayimba ka Forever I want a campadembe daka fajale bamba denta men. Mwana. Lakwa mwana Kamili mwana gwe mwana. Nendo kuwadde mwana. Mulo. Naye aveyo. Kamiloni omwalira mu kitiki kyaba coming kyaki. Ne bebe kulo babalira mu kitiki. Mwe maatunuddemu kusera ku kiti kyendiko. Maatunuddemu. Bwebeera mayiro 10. Bali mu kota ya mayiro. Kota ya. Nagwe. Kituufu. Kyogedde kituufu nkulaba. Okitegeera? Nkulaba. Baakikubye nnyo mwana wo bakyali. Baakikubye. Ayya. Katata baakikubye nnyo baba bato. Kota ya mai. Ate nga baakikubye nnyo.
kitegeza bali badde nga bebasinga oba si bebasinga mba kugamba bakikubye nyabo bajjali bakikubye kituufu kitegeza nawe tokyagoba kati bangi igwe tokyagoba ali basobola okungoba abo naawe ate nga bakikubye nnyo bakikubyewa kati koma bale muna tusonyiwa bali ku Jala TV naye nga twakyazize mwana mulenzi genda maaso tegedde tebakikubako bakikubyewa mwana ndi watabo nenga kituufu twaligenzeko mu bulango kiriya twaligenzeko mu bulango walayi katugendeko mu bulango. Yes, alright. Yes, okay. Okuva banafa abajje R Film Studios. Kakati waliwo balide kava mu kitooke oba style kizino naye nga oyo ye Kirincha bamumanyi kati nga tukyali awo waliwo alese oba munyagogwe wabula alese lwaki akuŋŋaanyiza mu kitooke ye Kamasu baba kano kapya nno nnyo kapya nkiddamu kapya nnyo wali oleseeka teryankenga nobody is kenging butereevu faizo mbirago holy shadis n'abazanyi abalala botannaba kubeera ng'oggwa nnyalwe Kasimu Sikoti Alan King Junior abasiga gubayita Kirincha Gloria Drandi naziwa Madina bona baze mukano kakati gati ate gwajja wuube embaliga gwe nkutumya aliwa bano bakuŋŋaanyiza ki wano kati gwe baleese agenda okuddengula alaba basejjemba gwe bagiyita Plan B alo bagamba eri ku coming soon wano wennyini ku YouTube wookalabidde subscribinga mu ngeri bwetyo osobola okukekkeneenya kati nakupenda mimi kupenda nakupenda Ichonka baby kori so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ichonka baby kori so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ojwaira kagoye wafuka smart Olokuwa nyirite nange nyiriye Ichonka baby kori so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ichonka baby kori so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ojwaira kagoye wafuka smart Olokuwa nyirite nange nyiriye kuba tukesa nawe lero ine kilabu tonight baby abalumu emitwe baleke gibabobbe tewali kyakola mungu ayagadde ngambira bwaki ninkwenda baby girl ninkwenda Ichonka baby koli so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ichonka baby koli so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ojwaira kagoye wafuka smart Olokuwa nyirite nange nyiriye Oli mulungi naiwonagire ilalu ndibatanimbaza banyeto mulalu olwo bulungi bwawe bukize ilalu baby girl bona nobakira kakumiro hapuyo nobakira mubende Kampala Uganda nobakira kiss me baby na kiss me hug me baby na hug me beg me baby na beg me love me baby na love me baby girl Ichonka baby koli so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ichonka baby koli so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ojwaira kagoye wafuka smart Olokuwa nyirite nange nyirire Oh sweet kalala amazima olinga sente Watu watuliye wanasema mambo mingi Bachalusunza mukwano siku sana Bakugulira obulago wama bakulimba Bamala okulimba tebakulekawo Songa yenze bebya kwagala Nolibata kulungi my princess You move like a tiger in jungle Ichonka baby koli so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ichonka baby koli so sweet Hawakubali sweet kakubile ka sweet Ojwaira kagoye
hey, hatani aganye mbwatako bambi abafa bafe baby baby kankutwale womukama kulole hey, baby kankutwale wakabaka kulabe ulabe kumasengel baby ichonda baby koli so sweet abakubali sweet kakubire ka sweet ichonda baby koli so sweet abakubali sweet kakubire ka sweet. Bannaye mukulikayo mu bulango ba Jaro TV muna balaba pozi laga pipi nati abantu bagala kumanya bayimbi ki na kibe waliyo okoze nabo collabo waliyo imbyeko nabo ewa ne mukolo luyimba nga lwerumu oba Jamaica oba wano mu Uganda oba TZ oba South Africa oba Colombia wonna bayimbi kinaki wanonya obulabo wanonya bayimbi ki benonya mwana nkwata mpola nkukutte mpola Michael Jackson wakola nayo luyimba ki oh kozi Michael Jackson yali wawa weggulu Michael Jackson yali weggulu ogaya twakuba muziki mwana gwali gwa tabu luyimba kikozi wakola naye ulabidiraga ndowooza mwana ge mwana mpapira ko mwana ndowooza kale omalako mwana plan kati lumpe sirumanyi lumpe sirumanyi raga bombo plat Kio mwakola Kio au de kama nikafiole kama Kio akali wakakali kalunjako au Michael Jackson yo katekamu aye wanikombi na kafia nikom fio titini fio fio right I would come fede come pede fan diko punde kafi dika ponde dika fire come play canto te mic de Jackson ni play ta raga plim na fida play chaka fan fio kali katufu nnyo laga pimi moli omulala wana Uganda shaki wana Uganda Uganda Lil Wayne mwakola kayimba kine Lil Wayne kozi mwana nkulaba Lil Wayne mwana yave masaka kwa muziki Lil Wayne yava masaka ndeyi abe masaka bamanyi so music yo masaka bayi makadonka mukatigo watula motya mutwake yakadonka niko manyaba America mwana America niga yakumya muziki mwana ojitia Lil Wayne watabu twatuka mu America netukuba muziki mwana nga Lil Wayne ngabwa mwana laga pipi kwa singa mwana kuli aye kuli apodika fire dika blinta kaye nkulaba Lil Wayne watabu mu America ya kyasinze mwana ogabiwe masaka sina yuga ko masaka mwana ko yine mwana bikukuba sina bikukuba goli ko ligino Rawandaye Jaro TV tunyumirwa na nyamolo echo mbulira gena maso ani omulala mbulira ko MTZ Bobi Wine wakola na MTZ Bobi Wine yes moko ya America yes moko wa president na wangula akalulu mwana Bobi Wine yesimbawo kuba president mu America ya wangula akalulu kati ye president wayo ya wangula akalulu mwana yake okira kumachanga mwana bakalide
ngani akabye so kumbe tebakabba eh yagenda okera kumacha ngabakalidde ngali ku mwalo hafu bibe nyanja mwana ngabitutte mwana mu katimba Okitegera mwana? Kitegera. Namuwa pulani mwana, nilaka mwana ya papa. Namugamba soka mwana okwate wano. Yagira sura katimba mu mazzi mwana. Walayi. Ne mwana ali mu America mwana afuga. Yafuga. Yafuga. Msajja wa kabinya. Yazalibwa bamuyita Lembo, mitata we mwana. Lembo no gwe mmanyigwe Berikonde. Yitata Bobi Wine. Golola te gogamba golola mwana. Ngamba Lembo ya muzala. Yo. Mulaba naye mwali ndawa akanyama yakakola muno mwali. Wo mumanyi. Mulaba muno mwali. Yawo utamwegendereza. Akubatula. Amuyita Bobi Wine. Muganda wageraga penalty. Watabu. Walayi. Liaga penalty ina bana bameka. Abana. Imatu ntemu Desire Luzinda. Jasmine. Ababiri. Maureen Nantume. Basatu. Nemba Winnie Nwaji. Beba wazalaba walabuka. Mwana, lacho mnuma. Kale sikamaso. Fefe boss. Abatano. Oye wagula mwana. Ne mugoba mu kika. Okay. Desire Luzinda. Oyafuna omusajja omusoga mwana ne mugoba. Yaza ntoyagala basoga. Azeni mu America. Oli mu America wayigo otyo Luganda. Kozi njogera Luganda. Oh, bombo klat. Wayigo otyo Luganda laga pipinati. No. No. Kanziza muzungu lesitegera. No. Yeah. Karoze mu luzungu. Yo. Kale mwebale kutulaba okuva twatandikide program eno laga pimpi sibula kwatuliza. Watulaba. Nasibule. Kale bye.